Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako. Waliwo munnaffe wambuuzizza ku katanga n'ombuuza nti akatanga bakakozesa batya okwetangira amalogo n'ebyenjawulo. Akatanga ako ku nsonga eyo y'okubeera ng'oyagala kakuyambeko okutangira ebyo ebyobulabe okubeera nga tebikutuukako, akatanga ako oteekeddwa kukakozesa mu nkozesa eno gye ngenda okubeera nga nkubuulira. Akatanga ako kalungi nnyo, kaba kajja kuyamba okutangira ebyo ebyenjawulo obutajja wakaawo. Okakozesa otya? Ofuna akatanga nga kakyali katototo, tofuna kanene, funa nga kakyali kato wakatintini, okawanike waggulu w'omulyango mu nnyumba munda naye waggulu. Kikulu nnyo obeere ng'okateeka mu mulyango, kaba kajja kuyamba okuziyiza ebyo ebyenjawulo obutajja mu makaago. N'ebyo byonna omulabe byandikuleetedde ewaka biba bijja kukoma ku mulyango, tebijja kuyingira mu nnyumba. Akatanga kano okasiba waggulu mu mulyango, bw'obeera okasibayo obeera oteekeddwa okubeera ng'oyogera, kibayita okulaamiriza. Osobola okugamba nti kano katanga njagala katangire amalogo obutajja mu nnyumba eno, njagala katangire emyoyo emibi, katangire abalabe bange bonna, katangire buli kimu ekitali kirungi kibeere nga kikoma ku mulyango guno, kireme kuyingira mu nnyumba yange. Kano katanga katangire ebyo byonna eby'obulabe, katangire ebyo byonna omulabe wange byankola byonna bibeere nga bimuddira. Beera ng'oyogera bw'otyo ng'okasibayo waggulu. Akatanga ako kalungi nnyo ku nsonga eyo ey'okuziyiza ebyo ebitali birungi okubeera nga tebijja kuyingira mu nnyumba. Ekikulu kya byonna obeera oteekeddwa kukasiba mu mulyango waggulu. Osobola okukasiba mu mulyango gw'emmanju n'osibako n'emiryango, just ofuna katini nnyo nga tekasobola kulabika, n'ofuna w'okasonseka waggulu oba mu kamooli, mu kituli kya kamooli, kwegamba gwe yiiya woba okateeka waggulu, naye ng'ekikulu kya byonna olina kukateeka mu mulyango. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku viidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777737 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.